nga nesoma amawulire nanditegedde nkyati nesiyawo nga nedda ebinjogerwako mbiwulira nenneebuuza nti mufanga ki baganda bange kasooke mbabuulize kyanzija mukyalo kyewaffe nejjasenga mu kibuga eno nsonga eyandeeta enkulu omuzana ekutereeza obulamu bwange wabula neewuunya nnyo nnyo nga mutudde ne muteesaako nga musaakaanye bwe ssente zaakola kyazoonoona aziwamu bakazi na kunywa mugge ye nno mufa kinno baddiya obulwadde obubalu.